Tusinzira ku lifestyle mujye baleko gye mukwasaganya abaganda bange gye mulimba buzizaako ne mbatuumirako obulamu bugamba ki. Omusajja yagenze n'akola ekibiina nup bwe tukiyita kati nup our power your power oyegera bagiyita nup our power your power. By the way, ekibiina kino ekya National Unity Platform His Excellency Bobi Wine ekibiina kye yasobodde okubanga afuna era kyafuse president waakyo ekigenda okubanga kyemuleeta. By the way, mbabuulira mazima, Bobi Wine yakubye abantu omupiira mu lofiti era ebibalo byonna byakyuse, buli ekibala ekibadde mu politics kyakyusera Bobi Wine, tewali kirala. Munaaziwulira zinadde okunywa. Kale Betty Kamya yabadde ensonga enkulu. Betty Kamya avuddeyo neyeraliikirira Bobi Wine. Betty Kamya agenze n'agamba mu butuufu yeewuunya nga bwe yabagamba edda nti Bobi Wine si ye Bobi Wine gwe mulabako. Okusinziira ku Betty Kamya agamba there is a wise man behind Bobi Wine. Betty Kamya agamba nti tosobola kukikkiriza nti Bobi Wine yaakamala emyaka esatu mu politics abala ebintu bino mu mbala ey'ekintu ekikulu ennyo ekikugu. Ayongedde okutya Betty Kamya n'agamba mbutuufu mweraliikirivu ku mbala omwana ono gy'abala ebintu. Nabagamba eno style gye bayita Loba Doba style. style ya Bobi Wine gye yakozesa kuteekawo ekibiina n'akitukuba mu maaso. Bagiyita Loba Doba style. Eyo oba tomanyi kyagenda kuzzaako n'akola ki n'ayiwawo ekintu. Bafunye okweraliikirira aba NRM ne babeera n'embiro muganda wange olw'okuwulira ekibiina kya Bobi Wine kino. So abamu ku bameze embiro ye mukyala amanyikiddwa nga Betty Kamya yatidde n'agamba omwana ono myaka esatu abadde akyali amakya nnyo mu politics naye teyatukoze muganda wange, kiraga there is someone behind. Badansi okufuna okweraliikirira abanafu aba NRM ne Betty Kamya nga bagamba there might be a wise man behind Bobi Wine. Enkola Bobi Wine gyakolamu ebintu si yaki Bobi Wine. Bo bagamba there is something very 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 terrible. That is someone ageza kubanga abala MPC zino n'okubala emipiira gino atuwadde ngatolekera okulonda kwa 12 mu 2 mu gumu. Actually embala Bobi gyabalamu ebintu si ya buntu bulamu. Fenda tubadde nga we people power we kati bannange ekibalo kyatuuse. Oba kitegeera ngenda okuwulira ebyo byafulumye mu bigamba n'ekisa jjusa mu kibiina kya Bobi Wine mwali. Ebyambwe ebirala bigamba n'ono omukyala yawandise ekaseese wenikiza yayingira ekibiina kya Bobi Wine. Oba kitegeera. Negilibat wali baseka Kenya mbona ye yagide wa Bobi Kalo n'oguwulira ogunatojera era singa tabadde kolonono mbiri abiri mu gumu akalukanda ennyumyenyo naye kolonono abyonoonye nnyo. Anyway, tunaakalabirawo ku intaneti mpolampola nga obimanyi naye nga Betty Kamya yeeraliikiridde olwa Bobi Wine agamba nti is Bobi Wine si ye Bobi Wine gwebako yagamba there is a mastermind apulinga cards nacyanga empiki nacyanga ono n'akasikobi n'asula obegi n'asula wendala okulabika nti omuzannyo gutaba nti ogutekeera. Kino ekintu Bobi Wine kyeyakoze eky'okuteekawo ekibiina kyayonoonye buli pulaani kuwulira mazima okulimba kubi. Ebibiina nga FDC, DP, NRM tebyazigedde kyekimu oluvannyuma lw'okubanga bwena ndejjukira ekibiina kino mubaddewo nga muli obulinga bakireereza people power nga temulina dimension yonna kati nga abantu bajja ne babeekwekamu people power people power. Kale wetwogerera tokyasobola kuyingira people power wenna kuyingira kibiina. Ate kale ojje mu kibiina kitegeeza n'abali bewandiisa mwenna ye saawa ekintu kikyukemu. Nze wasu Emmanuel.